Mbaniriza ko mwena mwena abali ku Mutindo TV ayenze Mutindo Variety ebyalero bikwase ennaku nkole ntya nze mpulidde nga n'amaziga gampitamu bambi ono Kadaama ali mu Abu Dhabi naye agamba alina omwami ali e Uganda amusindikira ebintu amusindikira amajjini gamumazeeko emirembe batuse n'okwagala okumuzza kintu kiringa omusota kyenyola agamba nkole ntya nze byajja bityera bitandika bitya njagala owulirize bulungi gwe nasobola okuyamba mwana muwala ono bamuyita Harriet oba Harry ali mu ggwanga lya Abu Dhabi osobola okumuyamba naye okumenyeramenyeramu katono yazze nangamba Mutindo bintu byava mu kyalo omwami ono yali aneegwaniza era olunaku lwakyalumuga amazima nankaka naneebakako nankozesa era we yankozesa nagendayo mu ngeri y'okuba nti yali ansuubiza okumpa omulimu naye gamazima omulimu saagufuna nankozesa we yankozesa kyampisa bubi kyannuma anenyumizaako maama wange tetulina kye twakola nentambula nenvaayo era agamba yafuna n'olubuto wemba seerabidde ku kye yaŋŋambye naye omwana ono agamba yatuuka ekiseera n'asalawo agende ebweru atetenkanye embeera omwami ono ye yamuwa $30,000 ze zimu ku ssente ze yamuwa ezamuyambako okugenda okukuba ekyeyo naye omwami ono mbw alina ebigambo bye yamuwereekerezanga ng'amugamba singa akola ekintu ky'obusiru kyonna ajja mukola kyalifa teyeerabidde wuliriza n'obwegendereza omwana ono agamba obudde buno gy'ali alina ekintu ekimukozesa alina amajjini gamutambula ekintu kiri mu lubuto nga olaba ebifaananyi ebyo kyetambula ng'omusota bambi kyenyola ng'omusota kimumazeeko emirembe sooka owulirizeeko katono ku muwala ono ng'akunnyonnyola ebimu ku mbeera wuliriza bulungi ndyoke nkomyewo njagala owulirize omuwala oyo nzije tajja yaŋŋamba kimu abantu temusiima simanyi kye yankolera sisiima kundoga sisiima okunnebakako kuyanebakako kuba yajja ayagala mukolera sisiima yakola bizinesi ye n'engibba nebuuza ekintu kye sitasiima kye namukola ekyo ky'okumperekereza ebyokola ebya buli kika mukama wange aŋŋamba kimu otisika okusibwa oba okutwala ku deportation era ojja kubeera webake nga pewamu ebyo balina onoonya sente odde ewaka oba batunda ebibanja ze ndi nfunzi tewatagenda kutunda kibanja kye teayamba nze kuva eno gye nagenda kuba neyanyamba okuntwala sente yazeewola bwewoze mbadde ngusaba si byangu ensonga z'omuwala oyo ziwulidde wabula we nayogeddeko n'omwami ono oba osobola omwami ono namukubidde essimu kuba yampadde namba ye mugambe bambi taata omwana ono waaba alina ekintu kye yakola musonyiwe njagala owulirize bulungi omwami ono Ssaalongo Rogers ye we namukubidde essimu njagala owulirize we yaŋŋambye wuliriza bulungi omwami ono gwe bagamba okuba nga bambi asindikira omwana ono amajjini agamutawaanya ye we yaŋŋambye wuliriza bulungi tweyongereyo Hello. Yebaleko taata. Kale. Jebaliko. Kale ono njogerako ne Ssaalongo Roja taata. Kakati osibye otya taata? Ndi munnange. Gambo tesebe. Bitambula bitya eyo? Bwe bitese birungi nsana gwaka. Byakutetenkanya taata. Akati taata ensonga enkubiza. Omuwala gwe bayita Harriet omumanyi mwesigwa mwesige Harriet gw'okubiddewa anze obudde buno ndi Uganda ndi Kampala wano naye ye ali bweru wanje akugambye atya naye ng'ono njogerako ne Ssaalongo Roja ate ddala manyi Ssaalongo bangi Ssaalongo Roja ssebo
Kakati taata okutuukira ku nsonga. Mwana muwala ono aŋŋambye kuba ali bweru ali Abu Dhabi aŋŋambye gw'omu ku baamuyamba ogenda. Naye aŋŋambye waliwo ensonga ezimu ezimutuukako naye nga kirabika yeetaaga kusonyiibwako taata. Mwana okitange. Ebintu ebyo nabifuna dda naye tebirimu makulu. Essebo. Nze namugamba nga ayagala okuzuula ekituufu yeyongereko mu basawo abasinga. Ku myaka gye nnina n'ebizibu bye ndabye. Kiraba lwaki ate omwana muwala oyo mba mukola ekintu ekikyamu. Essebo. N'okusinziira ku muwonya kwe muwonyaamu ng'ali eno ng'ali Kampala afunye ebizibu olubuto bwe okumulongoosa kuki n'enfaayo okumuteekamu ssente. Kati ate nandibadde muto kiki ekinvunaana ennyo okumukola ekikyamu. Kati mwebuuze baleme kubafera. Kati ye agamba waba alina bambi kyonna kye yakola asaba kumusonyiwa oba aliwo ekyo. Ebitakumalira budde. Ebitakumalira budde. Kitegeeza gwe tomumalira budde. Yakola ekyasobola kyonna. Nze siraba lwaki mutuusaako obuzibu kiki yankola. Yatuma ne nnyina wano najja wano n'aŋŋamba. Naye nze simulinaako buzibu bwonna. Ebyo bizibu bye oba bizibu bye waabwe simanyi. Essebo. Kale oyo ye mwami kitegeeza tabyeganye akkiriza ne maama w'omuwala yamutuukirirako. Wabula mwongere okunoonyereza naye nga nze simulinaako buzibu bwonna. Naye ebintu abyegaana ate omuwala ng'agamba kati ye agamba okubanga yamukola ebintu bino. Kakati njagala batambuddeko mu bantu ab'enjawulo nga babagamba ggwe ng'akozesa abantu ab'enjawulo naddala abasawo ab'enjawulo boolyawo abali e Uganda n'abantu omutambulira okuntu ebyenjawulo. Njagala owulirize abantu gye batuuseeko n'abamubuulira ki ekimutawaanya. Awo we tumalayo omuwala ono tumuyambe akola atya? Wuliriza bulungi. N'aŋŋamba nti obanga mukakasa nga yenze ng'era mujje mutambuliddeyo n'abagamba nti yenze mubeeko kye musindika naye kubanga ebyo nabyo bigoba nsonga era bwe naaba nga yenze bijja kukola naye bwe naaba nga si yenze bigoba nsonga oba musindika bye musindika musindike. Nze ne mugamba nedda ffe tetulina bye tugenda sindika naye obulwadde obuluma omwana buli wamu bagamba nti yeggwe nsaagadde mukaanya nnyo munnange kuba nange nasirina kyennyina ng'ayinza n'otwongeramu ebirala. Okujjako ng'ozze kubeera naye ng'ozze wuwe ndi mube nga musobola obeeramu. Kaakati ennyaba wasuze otya? Kansuubire wasuze bulungi. Kati ku nsonga zo ekintu ekyo eyakola ensonga eyo nze gwe bandaze nga muntu mumumanyi wabula mwalemererwa okukkaanya naye ku bye yali ayagala ggwe naye. Mu busungu obungi n'asalawo akubonerezebwa atyo. Wabula ekintu kye yakola yakikola ng'amaze kwetooloola ng'ate amaze kulondalonda. Kati mu kukola ensonga eyo teyakaluubirizibwa wabula ensonga eyo girwanyisa. Kiba kirungi nnyo ng'oli eno naye tusobola okugezaako giweweezangako mpola mpola nga tutuma bajjajja at least ne bagezaako okukola ki otukwasizaako ku mbeera naye nga tulina okukola ensonga eyo nga tusitudde ne lubaale wammwe asitukire wamu naffe ababa bagenda olwana olutalo kubanga ne lubaalewo yasooka okukuuma era yasooka olwana entalo zonna. Kati bwe tulina osooka okukoowoola asitukire wamu n'empewo zino ezaffe zibe nga balwanira wamu kutaasa. Naye ng'ekyo ekitudde mu lubuto ekyetooloola ekiringa omusota oli yakola ekintu ekyo naye nga jjiini kiri mu bwa jjiini kyekyakutuulamu nga tayagaluddemu kufuna muntu yenna akwagala era nga tayagala kubaako nawe otudde
okuggyako ozze kubeera naye ngozze wuwe ndi mubenga musobola obeera mwembi naye wabula ate ye kirabika ekyabale mutuusa ku nzikaanya kati yembeera eyo kati we tuba tutandikako mpola mpola zaaka akasente ke nabadde nkugambye nga kuteerawo bajjajja ekigali n'okulaba nti twegayirira empewo zammwe tusituke zisitukire wamu zibe nga zirwanyisa olutalo olwo kuba buli we bagezaako okugamba nti bakirwanyisa nga kikola ki nga kitabuka buli we bagezaako okugamba nti bakirwanyisa nga kitabuka wabula ekyo ekintu kyetaaga kukwatibwa bukwatibwa kikuggyibweko. Mubiwulidde mwana muwala embeera gy'ayitamu agamba nkole ntya nze woba olina amagezi gonna gonna bambi agasobola okuyamba omuwala ono whatsapp namba y'omuwala ono whatsapp namba ye eri 0702 43 9572 whatsapp ng'omuwala ono oba olina ky'osobola omuyamba omugambe Mutindo Variety eyampadde namba yo 0702 439572 woba osobola okuyamba omuwala ono bambi ng'olina amagezi bambi engeri gy'asobola okuvuunukamu ensonga eyo ate ennamba y'omwami ono gw'alumiriza okuba nga ye kazaalabulwa amutuusa ku bizibu bino eno ye nnamba y'eno 0787 0482 omwami oyo ye Ssentongo Rogers. Ssentongo Rogers, I think wemba seerabidde Ssentongo Rogers oba Ssalongo Rogers, something like that. 0787 0482 agamba nkole ntya nze Mutindo Variety Kadaama Alina sawa yonna bamuzza munaku nfunzi talina kiddako nze Mutindo Variety bamikwano oyo tumuyambe nkole ntya nze mubeere bulungi mweraba ano kanjiyite part 1 wetunaba tufunye ekizeeko tugenda kudda mu part 2 mubeere bulungi mweraba tusooke tumuyambiraawo bamikwano. Mutindo TV, the best online TV.